are all captives. So I can't spend even the blinking of my eye paying attention to what Amriat is saying. It's inconsequential. I can't, you know, I have no time to listen to those kinds of things. There is a big, big problem that we must solve urgently. People dying every day who shouldn't be dying. You are talking about symbols? You want to go about symbols? Symbols, I imagine he means whether I should, you know, and I pay attention to to somebody who's still stuck in those kinds of things. No. What we must do is to invite everyone, NUP, DP, FDC, whatever you call yourself, NRM, those who are trapped in NRM, let's get together and free the country. Yeah. So we have no time for, you know, just people seeking attention. Yes, your question. First of all, tax regimes are also ideological. There are people who believe we should tax very highly and do for people even things the people are able to do for themselves. I don't come from that background of ideology. I think we should only tax people to do things for them that they themselves cannot do. Only tax to do public goods. You may have heard me talk about government not wasting money with the PDM things, because that's not their business. People can borrow money if they want to borrow money. Focus on making sure that public goods are there. Because what is the purpose of giving money to a villager that is going to help the villager out of poverty when there is no health care? As soon as you give them money, they take it to the to pay for their health. When education is unaffordable, when there are no roads to take their commodities to the markets, when there is no clean water, things that you cannot do for yourself, you know? That's what government should focus on. And that's why we shouldn't tax people highly. But secondly, I have made the point repeatedly in different campaigns, and I made it here also, that if you have a very high tax regime, you actually collect less money because people won't buy. You know, if you put 500 shillings on a bottle of soda and soda becomes 1,000 shillings, maybe you'll have 100 people drink it and you collect 50,000 if it is 500 shillings on a bottle. But if you put 100 instead of 500 and a bottle of soda is 500, you may find 1,000 people drink it. You are just collecting 100, but you have collected 100,000. The one who was collecting 500 has collected 50,000. So a high tax regime doesn't mean high revenue. And this is why, yet it penalizes people. It is punitive. Because I enjoy taking my tea with sugar, but I can't afford it. Eva kumisoro egiteereddwa ku bintu okubeera egyewaggula ennyo, nannyo nga gikosa abakola n'obusente obutono, be basinze okukosebwa. So emisolo giri waggulu, naye n'ekyokubiri engeri gye gisoloozebwamu nagyo gyeyongedde
okubazi toerera. Kubanga, aba government baagala bu business bw'abantu baffe. Busoloze emisolo ku lwabwe naye nga mu kugisoloza be balina okuteeka mu ssente zigisoloza be balina okugula ebyuma ebinaatemaatema ssente ziri ku kitundibwa be balina okukola regista y'ebyo byonna bye batunda be balina okukola accounts okulaba ssente ziddayo mu revenue buli kadde ekyongera essente ze balina okukozesa mu business ze batajja kuddamu kufuna ate oli bw'asangibwa nga takoze nga bwe baagala nga bamutaddeko obukwakulizo obuzito ennyo ng'olina okusasula obukadde mukaaga kubanga towadde risiiti fayini ya bukadde mukaaga oba akuuma bw'obanga tonakafuna fayini ya bukadde ataano kale ebyo bye bimu ku bireetedde abantu abo n'ekirala kubanga banaffe abeeyita abamakolero bafuuse baholuseera nga be bamakolero bafuuse baholuseera bafuuse ba lwiteira abatunda kamukamu kale ne batalekawo ka gaapu yonna ey'omunnayuganda kubanga bano abangi abamakolero bava mu nsi endala bachina bayindi bazungu naye nga be baagala batunde mu bungi be baagala batunde kamukamu in fact bangambye nti kati bateeka n'ebintu mu motoka emotoka n'ebitambuza mu byalo so n'ayina edduuka ye eri mu tawuni naye te ab'omu byalo babasanga eri mu byalo nga bano bamanufakitala mu bumotoka bwabwe era nga banoonya abaguzi mu byalo ekitegeeza nti omunnayuganda ye bamugidde ddala mu bizinesi ate nga bye bagamba nti bamanufakitala mu butuufu tebalina nnyo kyebakola ebintu babireeta nga biwedde babigatta bugasi ne beefuula bamanufakitala ate olwo nga tebawa misolo bo kubanga kati bafuuse ba investa olw'okugatta akasimu n'aleeta endabirwamu y'akasimu nga eri mu bokisi yaayo n'aleeta kava y'akasimu eri mu bokisi yaayo n'aleeta boodi y'akasimu eri mu bokisi yaayo n'abugatta n'afuuka manufakitara atasasula misolo oluusi bamuwa n'ettaka lya bwerere kwanaakolera emirimu gye n'ebirala kati n'atunda n'aba nga ate y'atunda ebyo byayunzeyunze nga yabitunda kutuuka ne mu kyalo ekitegeeza owakuno talifuna naye weyeenyiga asobole kubaako kyakola aleese ebireetedde abasuumuzi okutuuka ku mbeera zino enzibu lwakuba ne ssente bwe baba bawedde ebintu mu gavumenti gavumenti tebasasula ate ebintu bye bagiwadde babiguze oluusi ku bbanja nabo ne kibaleetera okuva mu bizinesi essente ze bakozesa ze beewola ziri ku ssente za waggulu nnyo amagoba ekireetera banka okuwola ku ssente eza waggulu eza interest kiva ku gavumenti okubanga yeesinga okwewola mu zibbanka zaffe eziri wano neyeewolera ku bbeeyi ya waggulu kubanga eyagala ssente nnyingi nnyo kuva mu zibbanka zaffe omusuubuzi gy'agenderayo ng'obusente obusigadde mu bbanka butono bwe balwanira ebbeeyi y'essente nebanga eri waggulu nnyo nga tekyasoboka era nga tukimanyi nti n'abasuubuzi abangi baakosebwa nnyo biseera bya covid bwe baateekawo omuggalo nga tebakola naye nga balina kusasula lenti balina okusasula byonna byonna abakozi n'ebirala byonna ebitambulira ku bizinesi mawanga amalala gayambako
bebali bagaddewo kubanga bebaggalawo babayamba badde enguru abaffe wano tebaafunayo buyambi obuli awo obutegeerekeka. Naye nga ekintu ekikulu, ensonga zino n'endala nnyingi eziri mu basuumuzi teziri mu basuumuzi bokka. Oba oli mulimi era ojja kusinkana ebizibu by'ebimu, era olwaleero abalima abali mu mulimu gwa kulima majaani abo bafudde, abali mu pamba bafu, n'emmwanyi nazo zigenda kufuna ebizibu by'ebimu. So embeera eno etwalira wamu buli omu n'abalimu n'abalunzi kye kimu. Amalagala gonna agali mu katale mafu, era enkwazi zitente, obulwadde bweyongedde. Ekirwadde ekyo kya kalusu simanyi, kalusu simanyi biki ebirwadde ebyo byonna, obutale buggale, abantu buli omu ali mu kabi. Ekireese embeera eno yonna y'enkola ey'awamu eya gavumenti ey'okubanga eggwanga lyonna likolera batono, tukola ne batwala ne bitakomawo okutuyamba, tukola ne batwala ne bitakomawo okutuyamba. Emisolo gino gyonna banyuunyunta ne batwala, ezimu ne babba bubbi butereevu, endala ne bazeeyagalira mu bweyagalizi nga za kwejalabya tezikolera muntu wa bulijjo, misuse. Obutono ne babukozesa nabwo ku mirimu egyandibadde tegisaana, nti ofiisi ya chairman wa NRM eyina obuwumbi n'egula ebintu oli agende ng'agabako mu byalo. Esente zandibadde zikolera abantu bonna kyenkanyi. So enkola eno nga tenavaawo, buli omu oba oli musuumuzi oba oli ki okulowooza nti ojja kugenda ewa mwami Museveni ng'ekizibu gye kiva, nti akuwa ekinajjawo ekizibu ky'aleese oba weerimba. Era kyampisa bubi we nawulira abasuumuzi bamaze okugala amaduuka biki, nti ate bawulidde buwulizi nti waliwo agambye nti mwami Museveni yandibalaba, ne babivaako bye babaddeko nti kati bagenda kutulaba babalabe bakole ki. Mwami Museveni talina kyagenda kubakolera, mwe mumwinako obuyinza kati abatutte nga ye nannyini buli kimu, mugenda mwavula, mugenda mu maaso ge nga temulina kye mugenda kuggyayo. Singa ffenna twekolamu omulimu, bannammwe mwekennyini abasuumuzi ne mugwekolamu nga mummaliridde, nga temwerumaaluma, era naffe ng'eno bwe twerumaaluma oluusi nga tutegedde kye tuliko. Nokasiite yogera kino, bano boogera kino, ne musalawo nti tetujja kuggulawo ng'embeera yonna eno tenatereera. Ejja kutereera, bajja kujja nga be baavula kubeegayirira, mubategeeze nti aa ebyokutulimba biwedde, twagala nkola ndala. Era ejja kubaawo nannyo singa ffenna tukwatira wamu, ti omusuumuzi, omusomesa, omusawo, ffenna abanyigirizibwa tukwatidde wamu ne tugamba nti aa Uganda etambulire ku nkola endala ey'obwenkanya, obwenkanya bujja kudda mu ggwanga lyaffe. So nsaba basuumuzi muleme kutunuulira abalala nga abatali ku nsonga z'ezimu n'ezammwe, ensonga eri emu butali bwenkanya obuli mu ggwanga lino, ng'abangi bakolera abatono, gwe mutawaana gwe tulwana nagwe ffenna. Ngeri omusolo gye gusoloozebwa ku nkola eno gye baleese egamba ekozesa ekozesa kompyuta okutematema ssente ziri ku buli kintu kyonna omuntu kyagula, zaawula omusolo. Bw'ogula chupa ya soda bakuwa lisiiti ng'eriko nanyiduka zanaasigaza, ng'eriko omusolo gwe banaatwala, ng'eriko buli kimu. Ogwo omusolo gwo bwe bakuwa lisiiti eri mu Revenue Authority, nagwo gulaga tiduke ewadde omusolo gwa ssente bwe ziti, kubanga bayina ttiimu kwe gugenda butereevu ne bamanya musolo oguzze. Naye enkola eyo nannyo ku basuumuzi abatono
ebazito yeredde nnyo kubanga computer yekole ezo receipt gwo ina kujigula gwe nanyiduka bali omusoro gwa bali bebagala omusoro bwe babandi bagadde bagala obakunganyiza omusoro bebandi lese machine ne bagiteekawo ne bateekawo ne batendeka abanaagikozesa oba oli awo ne bakuwa n'anaawandiika kubanga ebintu byonna byonna by'otunda olina okubiteeka mu register ya computer nti buli ky'otunze kirage nti kivuddemu mu dduuka so okola register y'ebintu byonna n'okubanga okola accounts za computer zino na buli kimu byonna byongera omusuumuzi nannyo omutono sente z'atajja kusobola okufuna zaakozesa zaalina okukozesa ye ng'omusuumuzi z'atajja kufuna so yensonga lwaki enkola eno yandisigadde mu banene eri oba oli awo oba bwe baba baagala ebune buli wamu baleete kompyuta baziteekeyo batendeke abazikozesa bawe n'obuyambi engeri gye zinaakozesebwa naye eyenkola bwe basanga nga tonagula eyo makompyuta ate nga osaanidde kugibeera nayo fayini ya bukadde 5 oba okukusiba emyaka 10 oba byombi kubanga okereye kugula ekinaabasoroleza omusolo n'olwekyo enkola eno si ya bwenkanya egenderedde okusaanyaawo abasuumuzi abewansi naye nga bwe ŋŋambye ne bwe bagiyimiriza bajja kuyitira awalala okukunyigiriza kyetulina okukola ffenna awamu lwakuba abantu baffe kibatwalidde ebbanga ddene okuwulira twatandika wano okwekalakaasa nga abasuumuzi batugoba mu kibuga twagala kubonoonera bizinesi ate muze kutonoonera bizinesi nga tebategeera nti kijja gye bali kati kibatuuke kibatuuseemu kati basaatira so ne gwe kinatanatuukako kigenda kumutuukako kikulu nnyo ffenna tutegeere nti ekizibu kyajja mu ggwanga lyaffe ekitunyuunyuuta ffenna twekolemu omulimu ogwa wamu tukyejjeko nga bw'owulira olutalo lwe tuliko lunene ate lwamangu si lwankya lwaleero mu lutalo ne tetulina budde ate lwakuwuliriza nti amuli yatisimanyi agambye eki oba ayagala kgenda mu kooti oba ayagala kgenda wa ate tutunuulire naye nti naye gyali aa wano tewali kiseera kyabaamuli ati baani ffe tuli ku lutalo olununula ensi bw'aba ayagala kujja mu lutalo olununula ensi ajje tulwane tumwaniriza naye bw'aba nga ali eyo akukuta n'ebintu bye tulina buddewo tweyanza nyo tweyanza